Okusunsula abaana avuganya ku bakkansala ku bassentebe wa disitulikiti mu disitulikiti y'ewakiso kubadde ku kitebe bakkansala nkubiriziddwa okulira ebyokulonda mu kitundu ekyo Sarah Bukirwa ono atoose kusomera abagenda okusunsulirwa amateeka g'okugobererwa era n'ajjukiza abantu okubeera ne densite z'eggwanga kubanga zaakubayamba mu kulonda jumbire musobole okugyayo kaadi kubanga kaadi tukirabye nga nomination kikulu nnyo yeetaagisa okubeera nti oli Ugandan citizen Abamu ku basunsuddwa bavudde mu bibiina gye basuuliddwa mu kamyufu nga bagamba nti bagala kwesimbawo ku bwannamunigina. Mwaka guno bagenda kufuna mukulembeze agenda okukozesa obwongo. Leero kinsanyusizza nnyo nti nominatingibwa. Abeesimbyewo okuli ne mukaara disi we Wakiso bazze nabuwagizi bakiraba kuba emizira ng'abantu be basomeddwa amannya. Bannakibiina kya FDC abazze okusunsulwa bategeezezza nti baagala kulwanyisa Fugabi. Nga kye mbagamba nti our slogan it is the time. It is time now to change everything, to change our nation. Mu ngeri yemu ne ssentema abasunsudde abaana avuganya okubaayo ne ssente y'eggombolola y'ensangi ajabudu Kiyimba awerekeddwako omubaka Rose Sseninde era nga bakyankalanyizza akawuka k'ensangi n'oluvannyuma lw'okuwa olukungaana mu mpaka y'ekyengera. Abayimbi ab'enjawulo basanyusizza abantu kyokka bano ne basiwuuka empisa ne bagwa mu mmere ebadde eteekeddwa. Kiyimba asabye abantu b'ensangi okumusonyiwa ebyasoba bwatu n'abasaba bamuwe akalulu. Kubanga ebintu byankoledde ensangi tebigenda kukasa weeni alemu yekka. Nkomyewo okunnula eggombolola yaffe. Disitulikiti y'MPG naye basunsudde abaana avuganya ng'abadde ku kitebe kya disitulikiti era ng'enkuba ekedde okutonnya tebajje ku mulamwa. Buli muntu azze n'abawagizi be wakati mu kuwaga ng'akulira okulondesa mu kitundu ekyo Flavia Mujulizi abadde asooka kwekenneenya ebibakwatako n'oluvannyuma ne basunsulwa. Abakakasiddwa bategeezezza nti kati balinda kimu kyokka kyakubalaga olunaku lwe banaatandikirako okukuba kampeyini. Kino kiwedde bannampi Town Council bakubiriza nti tugenda kutandika campaigns. Papula zange bazikakasizza tekuli kibulako. Amangu ddala nga nfudde wano nzireyo kukola pulogulaamu ya kampeyini zange ntandike okunoonya akalulu.